Mando oli ku Bukedde TV gy'oli mu kulaba ndi wano n'abaakabi omwami n'omukyala balabika bulungi man from Mbokolo kyengendo soko okwebaza kulabira mukyala just work hard, get money, look after your people. Period. Alabika bulungi. Yeah, just bambi olina omuteekamu. People think omukazi alabika bulungi kubanga bamuzaala mulungi. No, sente. Agambye atya mbu sente ze zikunyiriza. Mboyo. Oli beautiful natural. Naturally. Nakusanga ntya? Bwendi. Toka matalina kyakwongeddeko yenga ye. Oba kuzaalamu bana kyokka kyakoze. Omanyi kati atadde ku pressure. Si pressure kyogere nve wano. Lwaki okanula amaaso? Olaba ne proposal. Ne proposal. Nagikolera mu kyalo. Wagambira nno mulekayo. Wayagala okudda mu kyalo. Nze saava mu kyalo ndi wa Kampala. Ogamba otya? Jendi ogamba otya? Omusajja agamba atyo omusajja nga wansasagge nnyo omukuumye otya? Mukwano gwange so twekuumye nze naye twekuumye sinze mukuuma naye naye ankuumye. Before yo okutandika okubeera mwerabira bbanga ki mulyoke mutandika okweyagala ebya serious? Guno omwaka tuwezezza emyaka 11 mwemanyi omusajja n'agamba nze njagala kuteeka waka kujja mu bayaaye mukube ekivulu era nkyakuba. Kabakko yalina okwanjula. Kabakko okwanjula yakaabya amaziga wayanjula omukyala nga wakaaba teyatuyita nenze kwanjula kwe nakaaba kwanjula ku sigwe yanyanjula yakaaba ebyaddala banange ono yaka abamanyi Salvador bamumanyi amaziga gali wano crocodile tears asi crocodile nawe twale eri just gali kumpi nnyo ebintu kati kye kyamukabe yagwa nsonga kintu lwaki yakaaba Cheka yali takikiriza nti kijja kubaawo mu myaka gyonna gye tubadde fembi. So kyali kyonna nali ntunulira ssente zange nga ngamba wow laba ssente wezigenze amaziga ngamba ezo ssente nandibadde nasimba gorofu neraba gye zigenze amaziga ne gakulukuta va ku bintu bye nawaayo nalabye emyaka egyo gyonna gye nali ntekamu ssente ngamba singa nazimba oba kalina but naye mukama waali Kabakko yakulukusizza amaziga olowooza lwaki yakulukusizza amaziga oyo firimu Kabakko alina firimu Kabakko nenka okubuulira essanyu otuuka ekimukabya firimu twali eri Salvador otuuka ekiseera wamma nga tokikiriza nti omuntu gw'oyagala mutuuze ku kulu eryo ku lunaku olwo so bambiri bassanyu teri bamaziga nti gaki naye eri bassanyu Kabakko ekyamukabya firimu tolaba tokyogeddeko nabadde ne fulufiga n'agamba mbu kayaga fulufiga we yagambye mboba kayaga ke kamukabya omukyalo we bambi temuzindeeteramu we tuba tunyumya weba okweyagala kuba nange mu interview bulungi toyogera ku mukyalo oyo kubanga not tetukwatagana but saakoze si saako zange so emboozi eyo tugite Salvador ennaku zino tuli kuki ate tunakola ki just like buli munakatemba buli entertainer buli muyimbi ekiriwo kye tukola we have to survive ekiriwo kye tukola teri bivulu teri concert teri ki teri kuyiiza abantu nze ekivulu kyange nkikolera wano Kingdom Kampala naye tetuwali kyetusobola okukola okitegeera so tulina okweyiiya ng'abantu era nze abantu bave mu kintu ky'okukaaba kyogamba gavumenti etuyambe tusobola okuyiiya ekintu ekirala omwana yagenda mu farming temukoledde ssente so omwami wamu w'amagezi kyagende mu ki uyo yagenda mu radio yaddayo mu radio yali yabasuubiza nti taliddayo covid yamuzzaayo yawe wakana kugamba mukyala nzikiriza siriddayo kuba na boss naye covid we yajja nakubira buli boss gwemanyi but anyway the truth of the matter is tulina okweya you have to survive nina family nina abaana basatu nina okubalabirira balabike bwe bati mubawaane mubalabe mubutunulire mubeegombe all that needs hard work era ng'omusajja you have to make decisions these are sacrifices ebintu togenda kusaba government ekuyambe government egenda kuyamba abantu abasinga balooza nze nalaba mu 7 nantekamu ssente zero nze
I have never gotten a handout in my life. Sente zange nzekolera wadde abantu boogera boogere. Abantu bagamba mbu wafuna handshake. We boogera. Nze ate kati nakola ki? Tewali muntu asobola kikonfaminga naleeta evidence mbu yakifuna. So obaleka ne boogera nawe n'ogamba mukisago omanyi muntu bwakwogerako manya nti oli mukola ki? Olina kyokola ekikwogezesesa. Oh yes, thank you. So obaleka ne boogera be baagala okwogera abagamba balina evidence bagireete abagala so obaleka tumaliriza ki ekisinza okukuuma n'omwami woono okusingira ddala? Mwagala owulira ebibi. Naye ono kyali wange ono badde wange teri mutatayomba wadde kyali zaako nti ngenze wewaka noba emirundi mingi afuluma geeti n'alyoka ajjukira ndeseyo essimu yange ng'akomawo agisanga eri mu mukono gyange nga kiba kiwedde awo nga yeetonda sole bebi. Njagala nkubulira ekintu njagala abantu bayige okufumbirwa mikwano gyabwe. Olaba ne bwe muyomba ngo oyomba ne mukwano gwo mufune engeri gye mukanyamu somehow bwe biba bigenda ne paka bibikakkana. So me I'm thinking of obufumbirwa mukwano gwo muwangaala other than bino nkusanze myezi 3 uyo shu mbaga ole naba weeks ene 2 aya anti ngo trending egenze mu maaso. We waited after 11 years, so it took us 11 years to get to know each other. 10 years. Oli mugumiikiriza nnyo. Just nze mugumiikiriza naawe nze mugumiikiriza. Interview ewedde nsigadde nze ande yatari field commander interview ewedde bane man from Mbokolo Salvador asibudde ne waya awo ne bwentema kato yaziza.